weewaawo kakati okuloota ng'oli mu muzigo kye ki? Abantu bangi bagamba nnyo nti nendoota nga ndi mu muzigo, oba nendoota nga ndi mu nnyumba gye mpangisa, oba nendoota nga ndi mu bupangisa. Naye abaffe okuloota ng'oli mu muzigo kye ki? Akati twagala tuwulirize omukyalo ono ow'engabi era nga mukyala munyolo, ate nno obunyolo bw'ab'engabi bano ndowooza basibuka mu bbendobendo ly'Abatanzania bwe batyo babaziba, kubanga ab'engabi abasinga bazzukulu ba Kanna bamuleeguza ekanna bulemu. Akati omukyalo ono agambye nti aloota nnyo nga azzeeyo gye baali bapangisa mu muzigo. Era omukyalo ono alabika ndowooza yalinako gye yali apangisa ate oluvannyuma ne bazimba. Kati agambye nti aloota nnyo nga azzeeyo mu muzigo gye baali bapangisa. Kyokka ate bw'amala okutuukayo ate alaba avaayo ng'ate azze gye baazimba. Kati awe wali firimu. Kakati njagala otuula osimba olukono nze nkujja amaggwa osengule, sigenda kufuuka ng'eyagenda okusaba eryato ate bwe yasanga bajjula n'atuula, sigenda kudda mu ludomo, sigenda kudda mu kulondobereza kino na kiri, sigenda kwogera nga leediyo, sigenda kudda ate mu lulonda kambe. Simba olukono. Kakati naawe njagala osimba olukono nkujja amaggwa osengule era njagala nkuseetulire gwe ompe buwimatu bw'oba kubyaye ng'ogenda kuwanga tto. Kakati mukazi gwe eyeddira engabi ekitundu ky'obupangisa, kitundu ekirooto kya lubaale. Lwaki oloota obupangisa? Lubaale oyo akuloosa omuzigo gw'abapangisa ng'ogulimu. Be bantu b'osanga nga batambuza emyaliriro mu buyinza obw'enjawulo mu bitundutundu ebya lubaale ow'obutonzi. Okugeza, oyinza okuva kuno n'ogenda e Ssese, oba ogenze wa Wannema, oba ogenze wa Mukasa, n'osanga omukyala ng'alinga owaawo oba omwami ng'alinga owaawo, ne bakugamba genda ofukamire mu nnyumba ya Kabaka Ndawula wali, n'osangamu omukyala ng'engeri gye yeeyisaamu, engeri gy'ateekateeka enju eyo ng'alinga beebaawo, naye obadde okimanyi nti abeera yagendawo obugenzi ng'alina by'atambuza. Abali batabaddeko mu njulire, oyinza okugenda mu lubiri olumu oba mu lusozi olumu oba mu kifo kyonna ekitambulizibwamu obutonzi, n'otuukawo n'ogenda okuba amavi mu mbuga oba ya Nabinene oba ya Mama Nakayima, n'osangawo omukyala nga yamanyiira nnyo ebyawo yabikola, atudde mu nju omwo yagiteekateeka, yakyaza abagenyi abayingiramu, yabaaniriza, yabasabisa, yabatambuzisa mikolo egy'enjawulo. Naye nga bw'oba omulaba alabikanga beebaawo, alabikanga be bannyiniwo. Kakati ekyo kye bayita obupangisa, nti ennyumba mw'oba otambulizibwe oyo mw'aba atambuliza ensonga si yiye, yagisangawo agirimu ebbanga eggere, n'omulala enkyo ojja kusangawo omulala. Era batera okutabaalako musobola okujulira kino nti olwaleero bw'ogenda mu lubiri oba olusozi, oyinza okutuuka mu nnyumba emu ng'ogenze kukoleramu mikolo oba kuteeramu nkoko oba kuteeramu ndiga oba kuwongererayo effumu oba kufumbiramu kijjulo, n'osanga alimu ng'akuteekateeka, kyokka bwe wayita emyezi ebiri n'oddayo mu kifo kye kimu ate osangamu feesi ndala. Kati bwe bupangisa bwe muloota. Nnyabo yeddira engabi. Lubaale w'ono mulaba edduka era lubaale w'ono wa bbanga ddene ng'omutambuza. Bw'oliba teweewaddeeyo, bw'oliba teweefuddeeko, munnange bw'otyo ensi eno oligiyitamu nga togikunguddeemu, kubanga olina akaseera akazibu ak'obugigi ak'obulumi k'olina okutambuza, naye nga ojja kumala kwerekereza n'okweresa ebyensi ebinyuma ngaki, kubanga ebyensi biwooma era ebyensi bye bisinza okulemesa abantu okutambuza lubaale oyo. Kakati ekitundu ky'obupangisa olituula mu nnyumba ez'enjawulo, olituula mu buyinza obw'enjawulo, okugeza nga bw'onoogenda mu kifo nga kirimu ennyumba oba ya Kabaka Ndawula ne bakugabiramu omwaliriro
n'otandika okubanga gw'olongoosa ebyamu, gw'oyoza amakanzu gaamu, gw'oyaniriza abagenyi, gw'osabisa abazzukulu abazze. Otuuka mu lubiri nga mulimu ekyotogombolola, n'otuuka mu ttwala eddala nga nnyumba ya jjajja Kiwanuka, n'otuuka mu ttwala eddala nga nnyumba ya mama Nabuzaana, n'otuuka mu ttwala eddala nga nnyumba ya jjajja Famuyana, n'otuuka mu ttwala eddala nga nnyumba ya Kabaka, n'otuuka mu ttwala eddala nga nnyumba ya Bachwezi oba nnyumba ya mama Nabinene oba mbuga ya Kabaka Ddungu oba mbuga ya jjajjaffe Muwanga oba ya Kawumpuli. Kyokka buli mbuga ogisangamu atuddemu. Ekyo kye bayita obupangisa, nti oli mu kukola ensonga ezaakuleeta omala oddeeka. Ate embuga eyo mw'otudde ebeera erituulwamu ebika eby'enjawulo oba amawanga ag'enjawulo oba banno ab'enjawulo abanoonya okusumulwa n'okugulirwawo nga lubaale oyo lwa mbiri. So omuntu atuula mu nnyumba omwo gw'osangamu n'omulaba ng'owaawo, ekinene ennyo osobola okumuwa wiiki emu ng'ali mu nju eyo, enkya bw'onoddayo ojja kusangamu feesi ndala. Kale no bwe bupangisa bw'oloota obutakuva ku mutwe. Kyokka obupangisa obwo butuuka ne buggwa n'oddayo okwammwe lubaale wammwe ku mutala ku yasenga oba kw'alina okutuula oba kw'alina okuzimbirwa. Omuntu akola lubaale ow'obutonzi ebiseera ebisinga obungi osooka kubeera ku ggwanga, buba buyeekera, ogenda mu nsiko n'okuba emmundu ng'amayembe gakwatiddeko paka lw'otuusa emmundu eyo mu ntebe ey'abakamaabo. Ebiseera ebisinga obungi abantu bemusanga eyo mu nsozi mu mbiri nga gye basula nga bateekerera, oluusi enkuba nejja n'azingako obuliri bwe ne butuuka okwebaka n'ayala muti wansi oba mu mbuga ez'enjawulo oba asula munda oba bweru. Ebiseera ebisinga obungi obeera ku ggwanga, obeera ewatali wammwe, obeera otuukibwako ebintu mu bulamu bw'obuntu ebitaakutuukangako ng'okyali wuwo, ng'okyetegeerera, ng'okyali mu makaago, ng'okyali ku mirimu gyo. Kubanga abasinga obungi okeera n'ekyenkya eminwa emisiike obulungi oluusi emiyiibwemu ebinyeebwa, oluusi walidde kyannyanja, oluusi walidde kanyama, naye ng'oli wuwo oba oli ku mulimo gy'okola, akamere mu woteeri otumya akamere akalungi akaakabi. Kyokka bw'otuuka okutambuza lubaale oyo, omuntu yakeeranga ekyenkya n'osanga akawunga nga yentamu y'olubiri oba yentamu mu lusozi mw'oba olaze. N'olwekyo lubaale oyo wa bulumi. Lubaale oyo tokola by'osalawo, lubaale oyo tokola by'olowooza, lubaale oyo tokola by'oyagala. Ebiseera ebisinga ebya lubaale oyo okola bye baagala, tokola by'oyagala, kola lubaale by'ayagala. Kola lubaale by'akulagira so si ggwe by'olowooza, so si ggwe by'oyagala. Abantu abakola lubaale oyo ebiseera ebisinga obungi bwe bulumi bwe bayitamu, nti kuba tebasobola kulowooleza lubaale oyo. Buli ky'onookola wansi w'enjuba wano lubaale oyo yakulowooleza, era ogoberera bubaka bw'ofuna, so tosobola kukola ggwe ky'osiimye oba ky'olowoozezzaako. Singa mu lubaale oyo ofuna ebirowoozo n'obeera nga ggwe omulowooleza, tomuggusa, osobola n'omukolera emyaka 10. Era kyebava kuga nti atambuza lubaale oyo aba musiru era teyeeronda, teyeegeziwaza. Omuntu omugezigezi mu lubaale oyo yeefuula ategeera ennyo, tasobola kumuggusa, tasobola kuwangula, tasobola kutuuka, tasobola kutuukiriza nsonga za bajjajjaabe n'azituusa ku buwanguzi. Atambuza lubaale oyo oba musiru, otegeererwa butegeererwa, oddayo mu kituntundu eky'obwana, so nga wagenda okuyingira mu kifo ekyo ng'oli muntu mukulu, mukazi mukulu, musajja mukulu. Kye kituntundu mw'olootera ng'oli ku ssomero, oli n'abaana be wasomanga nabo, oli mu P4, oli mu P7, oli mu P5 oba oli mu siniya 1. So bw'oba onootambuza lubaale oyo oddayo wansi mu kutegeererwa. N'ataliimu n'atakwenkana myaka, bw'abanga yakusinga okumanya oba olina omuwa amatu n'omuwuliriza n'osobola okuteeka mu nkola ebyo jjajjaawo by'ayagala. Kale ggwe nnyabo aloota ng'oli muzigo, aloota ng'ozzeeyo gye mwapangisanga, bakugamba okugenda okunoonya ebifo by'emisambwa kuba tewaba wammwe. Buli kafo konna k'oba osuzeemu oba ekyoto ky'oba okumye tekiba kyammwe, wabula ekiba kikututte mu kifo omwo kwe kusabiramu obubuddamu otereerezemu ensonga z'abajjajjaabo. Naye ekifo ekyo kibaako bannyini kyo, kibaako emizimu emikulu ginnyini kyo, kibaako emisango emikulu ginnyini kyo. Ogenda kweyimirirwa, ogenda kuyambwa, ekikutwalamu kwe kukwatirwako
osobola okuggusa ensonga z'abajjajjaabo ng'amaanyi agatudde mu kifo omwo g'osooka okusaba gakuzaale ogwokubiri gakwatireko kubanga ogendawo okaaba ogendawo odaaga osooka kusaba bakulu bannannyini kifo ekyo n'ogamba abakulu mwenna ab'embuga eno nzize nkaaba nzize ndaaga nzize mbonaabona abakulu bammanja saba emyoyo gyonna egitudde mu kifo kino oba abalangira n'abambejja mwenna saba munkwatireko saba munwanirire saba munzaalo ogwokubiri saba muntabaganye wamu ne bajjajjange abateesa tebayomba twogere olulimi lumu ayi bajjajja mwenna ab'omu kifo muno ab'embuga eno oba ab'olubiri luno saba munkwasizeeko olwo nno mu kweyanjula mu kifo omwo oba olina n'ekita ky'omwenge muyiga okgendanga mu mbiri muyiga okgendanga mu nsozi ng'ogenze ekita ky'omwenge kye kikulembera ku lw'abajjajjaabo abakuli emabega b'oyise nabo awo nno bw'omala okuwa ekita ky'omwenge n'ofuna obubaka obukulaga okukolera ensonga mu kifo omwo naye buli kifo w'okolera wakisangawo era olikirekawo bwe bupangisa bw'oloota era bw'oloose ng'oli mupangisa gye mwapangisanga ate omaze n'ovaayo nodda gye mwazimba ke katundutundu akakulaga nti bw'okola ensonga omala n'onnyuka pawo kitaggwa pawo kitakya buli kimu kibaako ekkomo bonaabona naye ojja kutuuka owangule kola ng'omuddu mudda olye ng'omwami bwe yalwa munyindo olwejja wekka omunaku kama yeerandiza yekka mpawo kitakya mpawo kitaggwa wadde lubaalo ogenda mutambuliza mwaka oba myezi 8 nitiri yatonderwa kubonaabona era ojja kutuuka ekiseera lubaalo omugguse tewali kitaggwa naye bw'omala omuggusa ate odda wammwe gy'olina obuyinza gy'olina ekibanja gy'olina ennyumba gy'osula ewuwo kye bayita okugamba nti nga ndi mu muzigo gw'abapangisa ndoota nnyo nga ngulimu naye ate bwe mbaayo ndaba nzize gye twazimba kale no kansubire nti mukazi ggwe eyeddira engabi oba oli kakazi oba oli gukazi oba oli lukazi kyonna kye kiri kyonna ky'oli soobera okuba nti otegedde bulungi weewaawo akukuume lisodde neddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.